Anya, nze Ronald Mayinja, tebampita naye nze Ronald Mayinja. Musajja Muganda ddala. Ni musajja Muganda, neddira mutima omusajji. Ndi muna Uganda, ndi mufumbo, nina omukyala n'abaana. On top of that, omulimu gwange ndi musajja muyimbi. Nebaza bannamawulire mwenna, okuba nti muzze wano ku konferensi yaffe ku lw'ekivulu kyaffe All is Gold, kigenda okwawo nga 8 kusirina hotel mu Kampala. Ronald Mayinja ayimbidde ebbanga, takyabalwa mu bato, takyabalwa mu ki. Naye ku mulundi guno nawulidde nga nina ebbanja eri bannayuganda nga sikolangayo ku concert edeservinga their support towards me. Ebbanga lye bampagiridde mbadde ng'ali mu lihaso okwengezaamu nga sibawangayo concert. Ejja mu bwagizi bwabwe nga sibawangayo concert ejja mu Ronald Mayinja. Lwekyo ng'ennaku z'omwezi munaana, omwezi ogwokusatu Women's Day, nasazeewo okuba nti nkola concert eyo ejja mu Ronald Mayinja ne mbala bibe. Okola thank you. Okola ekintu ekisanyusa omukyala oba okoledde eggwanga lyonna. Kubanga ffenna tuzaalibwa bakyala. N'olwekyo Women's Day concert eno gye tugenda okukola nagiwaddeyo kulwa bamaama ababonaabona ku mirimu gye bali, ababonaabona ku bufumbo mwe bali, abayita mu mbeera ezitali zimu. Nina ennyimba nyingi ze nnyimbye, ezimu nga zikwata ku mbeera yaffe eya bulijjo, ezimu ku mikwano, ezimu ku ddiini n'endala bwezityo. Zonna njagala nzigyeyo background w'ennyimba ezo ku lunaku olwo nga 8. Manyi nti abantu abali wano mwenna temundabangako nga nnyimba. Mugenda kundaba nga 8. Era kitwala nti ebbanga ababadde bandaba nga nnyimba, awo mbadde ngatta nnyimba. Manyi bw'oba onookola show sooka n'ogatta ennyimba. Kati nga 8 ennyimba ezo zigenda kutandika okukolanga mu shows era mujja kuziraba. Manyi nti show ze ndeeta zigenda kukyusa endaba ya art mu Uganda, bwe tutandikira we tugenda nga tudda mu maaso. Olwekyo bannamawulire mbasaba tureportingenga positively naddala ku industry, ku music industry ya Uganda, kubanga bituteekayo tebikyali byaffe ffekka nga ggwanga, wabula bivuganya n'ensi twetoolodde. Tebikyali byaffe ffekka nga ggwanga. Essaawa eno bw'okola show, omunaggana agiteekamu n'agamba Uganda bakozi bwe bati. Bw'okola show, Omunigeria agiteekamu. Kino kye mukola, omuntu bw'alaba bannamawulire abangi nga mmwe agamba ate Uganda batususseeko. Era naalisabye singa waliyo ate naffe atukwatira bannamawulire bano. Namwe bubakwata otyo, so that tubasigaza na kino kifaananyi kirungi. N'ekyo tutumbule music wa Uganda okumujja wano, okumuzza waggulu. Mwebale okunwanirako okuba nti Ronald Mayinja making this show a success. Mwenga bwe muzze, thank you. Mwenga bwe muzze, manyi n'abatulaba bagenda kujja mu bungi. Buli eyeetabye mu sheeno kitundutundu ku buwanguzi bwayo. Bannamawulire tubawe ekitiibwa
kyamanyi nnyo kubanga ne bwe twanditudde wano nga temuliiwo tewali alitegedde bye tukola. Nolwekyo bannamawulire tubeebaza nnyo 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 mbasaba mu lugendo luno luna Mayinja lwe ndiko olw'okuba nti ngatta ettoffaali eddala ku minisitule wa Uganda munkwatireko. Munkwatireko tutuuse olugendo luno. Music omutandika bw'omu naye tomusobola bw'omu. Olimba olutandika wekka naye gwe ogamba nti onookola show weetaaga munnamawulire, weetaaga wa radio, weetaaga wa TV, weetaaga buli muntu. Olumu tubanga tufunafunamu obuntuntu naye obwa Luganda tubeeramu obuwone dududududududu naye ate tulina okutereeza waffe n'ekitugatta mulimu mulimu ye Mukama waffe. Kati njagala mbabulireko ku biyigirize bwange nakyo kyogere baagala kumanya Mayinja yange yatandika ddi. Simazaalawo kubanga ekyo kye bansabye naye neesangibwa n'ogwange ku mutima naye akambukozese kasita tuli ku mazzi ate tulaga tusekyagenda kuluka Ronald Mayinja yazaalibwa Mpenja mu Gomba 76 muwulira ebintu ebyo. Ronald Mayinja yazaalibwa Mpenja mu Gomba nazaalibwa omwami n'omukyala abagenzi omwami David Ndawula n'omukyala Joyce Namuddu. Nasomera Mpenja Primary School nenvayo kwe nensomera ku kyalo bakita Lugaga Primary School naera sevye maddu eyo gye nava nenzija e Kampala nensomera ku Namirembe Primary bagitanga Namirembe ifa neka bagita Namirembe Primary awo wenava nengenda St. Peter's in Sambia mmanyi weri oli obbi wange tata nsanyi sukula wasebo alhamdulillah awo St. Peter's in Sambia wenava nengende nakawa gye nava awo nebi samaliriza bwenagende nakawa samaliriza nentandika ebidongo nekuba ebidongo nga binzunza binzizeeri kati ate bwe mmala okusetulingamu nga byonnambirabye nenzirayo Makerere University eno Makerere University nzizeeyo nga ndi musajja mukulu ndala omukyala n'abaana juzi wano baatikidde 2019 sitya nekolayo diguri ya social sciences ya mbeera z'abantu kumanya mbeera z'abantu kyenva mulaba nti olumu ne bwe tukalaira ne bwe tuyomba Makerere yangunjula yakinjigiriza nti abantu olina okuyiga enkolagana gy'okolagana nabo ennungi. Akomedi kye ekirala kye endowooza bajja kukoza ebibuuzo katugende oba omaliriza sofa byebyo okujjako nga bwe tuli mukadde akaffe anayagala anaaba kukyambuuza sawa nebyekyuse nkoma ebibuuzo mukkirize basse banyabo Mori. Man a star! Okay. Man a star! Man a star! Yo! Imagine you're at the Simani Town Fest. Okay.